Sisinkana Harriet Nakalema omutuuze w'Essebalijja zooni mu Kisenyi mu Kampala ng'ono ebyokutuula wako okulindeeza akameeza yabivaako okukakkana ng'afuuse omuweesi. Najja wano 2015 waliwo omukyala neiba wange yali neiba wange kati nga nze ntunda ngoye naye nga temuli ssente nga ketukola ketulya mukyala neiba wange oyo ng'akolera eyo ne mugamba ntwalaako eyo nandeeta. Nakalema aweesa EKKALAAYI ezikozesebwa mu kusiika ebyokulya nga zino azijja mu mapipa era ng'amaanyi g'akozesa mulimu guno oyinza okulowooza nti musajja. Kati nagezaako egyo egiringa egy'abakyala gaye natundako ku ngoye naye nkolako ku woteeri naye nga bali amabanja woteeri engoye oli ayinza olugula olwaleero n'amala ate ennaku nga tozzeemu kola ki kutundayo naye kano wookamalira we bakatwalira era nalaba ng'enjawulo weeri gwa kisajja gwo kubanga gukooya si byangu nnyo. Alambuludde ku bugubi bwe yayitamu okukola omulimu guno kati yawandiikayo ne ku bakozi abalala okumuyambako. Balinga ng'asatu nze benkozesa si bwe tuleeta epipa eyo wabawo abaana abagitema ne bagigolola ne bakubako kapaasi ne okusinzira ku sayizi gy'oyagala then nentwalira era abalenzi abalala ne bakuba sewo bakubisa mikono gyabwe. Kyokka yenyumiriza mulimu guno okumuteera emmere ku sowaani. Mpeereddemu abaana bange nenfunako newenteeka oluba wensula. Wadde nga noga ensimbi naye omulimu guno gwojjodde ebisoomooza omuli okusalibwa amabaati nga bw'annyonnyola. Mubaamu oluusi kemiko naye atuyisa bubi ne tulwala emitwe n'okutusala bingi tugobanyiganyizibwa buli kiseera kubanga bya bukyafu nnyo. Awadde bakazi banne amagezi obutanyoma mirimu naddala mu biseera bino ng'abantu ebyenfuna bibatunuza mbebereye ng'omukulu ateetimba. Abakameeza abakalinda simanyi kiddako kubanga wetulaga ate wazibu nnyo olaba wano wakambwe naye wetulaga ate wabi kubanga n'abaami tebakyazifuna akameeza omutwalo tegukyamala waka. Harriet Namukwaya naye ogwa saloni yagusuulawo n'ajja okukola ne Nakalema. Teyejjusa kubanga gino emirimu ogiraba abantu gye balabanga emikyafu nsobola okuweererako abaana bange nsobola n'okwerabira. Abakyala mbakubiriza tebanyoma mirimu ne gye balabanga egy'ekisajja bagyenyigiremu okutuuka abasajja abo b'osanga ku mulimu ogwo b'ofuula mikwano gyo. Lisani Mutyaba yakusakidde eggulu eno ku LW'ABAKYALA TV.